Enkyuka kyuka zeziteka omuntu mukatale. Kigambe muliraanwawo. Isaac had to be bold enough to do something that had never been done. They were using water for animals, and he used water to irrigate his farm. Simple. Nakola ekipya nti omusana tegukyali nsonga obudde buyise. Omusana tegukyali nsonga. Omusana okwaka ne gumalako omwaka tekitegeeza nti bagobye mu kulima. No. Genda ofikirire. Omulembe guli ogw'okusimba ennyaanya ne yeebazayo kampozi nga nniina zino ez'ebuddu. Naye ennyaanya zennyininnyini bazifuuyira. Omulembe gw'okufuuyira gwajja, emwanyi bazifuuyira, ebijanjalo babifuuyira, kasooli bamufuuyira, muwogo bamufuuyira, buli kintu kyakufuuyira. N'emiyembe bagifuuyira. Nze gye nnakulira. Nze gye nnakulira omuyembe guliko we gutuuka ne mutandika kulya buli season ku season. Naye ennaku zino ssebo osanga bannyini gyo gafuuyira muyembe. Lwaki ofuuyira ki? Obuwuka obuli omuyembe. Tebyaliwo mulembe gwaffe. Ebintu bikyuse. Weeyigirize okukola ekikola enkyukakyuka. Improve whatever can be improved.